Sara. Wanji seo. Wali bulungi? Ndi bulungi. Ansa nyiso kubala. Kale se. Ogambwete. Kandi wano. Mugaba mti. Osibe tembe. Mungi seo. Osibe jese. Ugiye bano. Kale seo. Seo dangira. Kale. Sara wali bulungi? Ndi bulungi. Amina. Kakati omwami ono adde alese business. Alese business? Yes, sir. Ah, weba. Atweyanzizo laba alese business ngati chachali mu company. Eh. Chegeza over to yombye. Eh. Ah, naye. Ah. Ino mutayagala okukolera wano omukolo. Oh. Hayi kakati atenze chini tagisaje. Iyo department iyo. Head of department so iyo nsunga jimaliriza. Chegwa mu office iyo. I know. Mm. Na ye, omuntu gwalese. He's almost doubling the price. So in songa chifunyime ekirowoozo. Ninga bo batu andi mwadeo ka commission. Okay. Sigenda mwa commission. Na ye eche ngeno kola. Nina kumuza kumulimu. Atecho shironji. Nia nisamu kama wa. Kali sebo. But this time around, tugina kuhuda kukula nga general manager, wabulo gina kukula nga wa events. Mungu kukulila. Ye? Yes. Mkatoto mlimo wange guogabi. Kati andazobu kugugwe. Ndatibwa damu events. Olava sote nakuleta klaya jasuru kusasura twice much. Chegezo muri mugwa kusobola bulungi. Olava mufinya aliwero. Chegeza solo kola mu department ye bulungi. Naye ba. Wanje. Tugamba nze mbadde sikola. Yesu bade okola. Na ye tumuze ku muri mugwa tingi na njya kuba nga kuyiza. Totia. Sokiriza tumuze ku muri mu ate mukola kuno waba olubobeeranga obeeranga boyfriend wo girlfriend wo ngokola omulabako kikuwa amaanyi kyokka waliwo abalala banafuwa kati ye mukkiriza ne paalo ajje nga bw'ayagala kubanga mmanyi bw'abeerawo ofuna amaanyi agakola mukama ange ndayanza omanyi paalo oyo kitondo ku bulamu bwange kituufu kyokola banzikiriza. Monday. I'm going to go to the house.
Naye ate twabaddawo nga twogeramu ne Tone.
Tone yangambye ko nti banzi ikirizo okujumula bangafu. Rembanja gadde. Echo nacho. Yadde Tone yakisanyukidde. Nenze sacha gadde. Ati rachi. Ndabira dalanga muganda wange. Alinge yabadoba amupima apima labye. Oba akyayagala omulimu oba akyayagala ebyomuzannyo. Kubanga ffe gwe naawe okimanyi biki ebiriwo. Ddala ddala olaba ayinza omwagaliza gwojje ng'omulabe. Ate Sara woyogera bw'otyo nkiraba. Okiraba? Kituufu ekyo. Nze ndaba nga birimu okubuzaabuza. Nange ntandise okiraba. Ye waali? Nga sinava wano kansoke njogereko naye tulabe. So tugendeyo ffenna oba ogenda mu kitya kwa. It's okay. Tugendeyo ffenna. Chokola chebayita ki matenyi nawo kagamba tokolera kunchira bwina wakagokola awolino kutula madamu computer yange yali afunye mko kuchimuka atenga boss ya nyawo kagwe yampande nga mweta agwana kulwa lero nensaba njije mumalize ku computer yange nashitegeza nti kubango ina wakagwe nokola nojja mukoyiwa kumutebe ya mukamao awolino kutula tochi mayite ntebe ya mukamao tunajitula in as much as only personal assistant we. Chinta kaza kufuna mwotebele. Wale tena wala wawesula mkolela. Yemba ndia ukwambe. Kakati njaka nushite gerechi. Mti omkozi na ina tuena kwe maniza mkamao. Tuena kutula mwotebe ya mkamao obogumwezi nanya. Ina njaka nushite gerechi ukufanu uwarero. Saga la kudamu kudia kusama mwotebe yo. Obanga wei nanya ba wange. Wishita gede? He is my husband. Okay? Ono kumanya wokola ki? Wokola ki? Wako mumaze? Mbadde natera okumaliriza. Omumaze? Kale so okumaliriza. Loge tutu. Kati oba ye dankina, oba ye de tankina. Sinza kukiza luna kuna lumu kufirwa.
Siza kiza na kula mo buta sembera. Olino kubera wo. Oba mali mugu egofa. Nanga bagendo kuba saga pala John. Yes, nso guva kwa ningina from. Choka ba noko ba inokola. Tashobola kunja ukanyako. Nze mbadde ngamba. Ekageriye emabega keri abaddenga buli wenzi ja kiraba bubi akuyombesa na lujuzi ya kuyombesa ni maso gani. Nze badenga manti obatu chireke. Abo yawo sinunji. No chimayi ntwawe kizibu kyofunanga te kirinda. Ngo lino kunda abandi no kulaba. Olino kujobinga minga toje sobola kuninda. Atiri ulaba bi naye kenyini nyene. Mchale wana jawo. Akina abantu bonna abalala omuntu wabanga ku mulimu ajjako ng'ajja lwa nsonga oba inamuleka. Ate kye kya mukyala we munnange oli ye mukama wo. Kitofiye mukama wange. Aba alina okukola kyayagala naye nange obulamu bwange abulowoozeeko. Gwe walabidde nti oli mukozi mukozi. Ndi mukozi kina muzibu. Nina fayina tulowoozaako naffe tuli bantu. Katwawuka tubeere otya. Sobola kuva kubeera w'otali. Si sobola. Chonna chonna chwa chita kwe sadaka choba chi. Oina kubeira o. Katimba dene kusawa. Oyo bebe kwa na moleke. Tachira. Oi. Eje tachira yike. Je kusawa pinga je chima. Yes. Tone. Sanso kula. Amu nago kula wako. It's been a while. Uli otia? Ndi bulungi. Ula mbukenda mti. Bomalirao. Soko linde kwa. Wakomyeo. Basi ya mkomezao. Nade nabye nzeko wano. Okwa saganyako. Na ngamba kuma wakumolimu. Wakomyeo. Nye kuma wakumolimu. Nange congratulations. Sani sokuwa. Tupate tu kumisinga wano. Kufisinge kumisinga. Estofu nage mbade mba misinga. Omanyi madama wa mwimu guwave lako. Ngambotufu wa kufula mbogunza. Na ina fula waka. Ngawe mwimbangu kola. Mkola na minga kola yangi. Kati mbade ngele vitu ya mpilia kwa kumisinga. Wakumyeo kuwa kuchifuwa kutuwa mademu. Mucha jeno manager. Bancho siza mwako. Yata denza pia events kati. Ya kudimotinze? Na kutaka mdepartment ya events. Yata demu nage. Bada shitinza nisisa. Sichirungi na ye. Yaezo kwa mnangi ya lingo boya weso. Wala wadi na isikola uruungi wendali. Nasa mnanga chusemu. Kuna mwende mkose mwurungi. Nga ofiso chitamuza mwurungi. Nga mwuchimu chiri mwurungi. Yaezo kwa mnanga kutachila we. Nchini sana usizeju, na yate, chirungi tiokomeo, era chijakula chirungi tuwane ngori munda. Ushitegea? Siwa. Nzengena kufukula matinjoga ni dati, wakumo kudipu department jiwalimu. Kubanda ofiso, loo jitambuza mdungi, kubanda wakati ya kukakaniza, na ye tuwane la uweturi. Kali madamu, sila wazi madamu, maini za madamu ndaba. Bodi mbeera yonejja. Buli kintu kyonna n'ekiba kizibu ekifuula kyamu. Ekyamaze nasinga buzibu ndabya. Kwe gamba muzungu kyayita man of all seasons. Oli musajja wa biseera byonna. Byonna. Buli mbeera yonna eba musajja ntambula nayo. Okay, nja kwogera naye tofaayo naye kikulu nti wakomyewo w'oli. Wendi. Ya by the way. Obeera side ki? Bwe mbeera okuva wano ntambula mailo musanvu ku munaana kumpi mpyawo kumpi ng'obeera wala